Zabbuli ey'amwenda. Zabbuli ya Dawudi. Katonda ow'ekitalo. Mmwe ab'omu ggulu mumutendereze Mukama, muwe ekitiibwa erinnya lye kye lisaanira, mumusinze Mukama mu butuukirivu bwonna. Eddoboozi lya Mukama liwulirwa ku mazzi, Katonda ow'ekitiibwa abwatuka, eddoboozi lye ne liwulirwa ku mazzi amangi. Eddoboozi lya Mukama ly'amaanyi, eddoboozi lya Mukama lijjudde ekitiibwa. Eddoboozi lya Mukama limenya emivule, Mukama amenyaamenya emivule gy'omu Lebanooni. Ensozi z'omu Lebanooni azizinnyisa ng'ennyana, olusozi Siriyoni ne luzina ng'embogo ento. Eddoboozi lya Mukama livaamu ennimi ez'omuliro. Eddoboozi lya Mukama likankanya eddungu, Mukama akankanya eddungu lya Kadesi. Eddoboozi lya Mukama lizaaza empeewo era likunkumulira ddala amakoola g'amabira. Era mu yeekaalu ye buli kintu kyogera nti ekitiibwa. Mukama y'atuula nga kabaka ku mataba, weewaawo Mukama atuula nga kabaka emirembe gyonna. Mukama awa abantu be amaanyi, Mukama omukisa gw'awa abantu be gy'emirembe.